This is Godly Amen. Thank you, Brother Mathias Mugwanya, for our shot and football. We thank you so much. And God bless you. Mathias Mugwanya, tukwebaza olw'ekisa ky'olina eri ttiimu yaffe. Tukwebaza Mukama, tukwebaza obulungi bwo Mukama kitaffe bwe yakuteekamu. Tukwebaza olw'ebintu by'otuwadde, emijoozi gyaffe, emipiira. Tuli musanyufu nnyo ku ky'otukolera. Mukama akuddizeewo ekinene ky'owulira oyagala mu bulamu bwo. Mukama akuwe okusinga okusaba okusinganga okusaba kw'osaba. Akuwe bingi, akuddizeewo ofune omutima omulala. Mukama akuwere ddala by'owulira oyagala. Bingi nnyo Mukama, tuwulira essanyu. Ne tukusabira ofune ebirungi.